Where you are going? Not cause commotion there. In the church. I don't know. So I request you to go kindly back to I've told you, officer, many times that this place is not a prison. Yes. No. Onakulegula poliisi yakedde kuzingako maka g'abavuganya gavumenti okubatangira okukola ebikujjuko by'amefuga ebyabwe. Muno mwabadde Kano Kizza Besigye, Alliance Wanyoro, mbaka wa Makindye West, ne Road Mayor wa Kampala Erias Lukwago. Ayogerera poliisi mu Kampala n'Emilian Kayima yalutegeeza Onakulegula ky'okukwata kw'abakulu bano kwabadde mu mateeka. Kibakoze ekyokuyimira mu luguudo ne beesibira mu mmotoka, emmotoka ne ziba nga tezitambula, abapoliisi ne boogera nabo nga tebavaawo. Ekyo kiba kitegeeza nti bagaanye okugondera ebiragiro ebiri mu mateeka ebibaweebwa abaserikale abalina obuyinza okubawa ebiragiro ebyo. Kyokka gye n'omuntu agamba nti poliisi esaana okukomya kyekubiira mu ngeri gye kwassamu amateeka. Tekuliko tteeka lyonna erigamba nti celebrations ng'ezo zibeere mu kitundu kimu kyokka, nti ate zibeere za gavumenti yokka. Tulinza okuwulira General Kale by'anaayogera ku ekyo. Kitegeeza ki? Alutegeeza nti okulinnyagera mu nteekateeka z'ekibiina kyabwe kimenya amateeka naye nga kino tekijja kubakaka kusazaamu nteekateeka zaabwe ez'okuguguba. Tugenda mu maaso okulaba nti twetegeka okulaba nti ensi eno tugikyusa. Omuntu ategeeza nti kati bali mu kusoma omusingi ogunanyweza ekibiina wadde nga olw'okusomozebwa okuva mu gavumenti ng'ekozesa poliisi. N'olwekyo tuteekwa okuteeka essira mu kulaba nti omusingi omunafu bwe tulina ng'eggwanga tuguddamu ne tugunyweza. Twegamba ebyobufuzi ne bitambula bulungi, enkulaakulana y'eggwanga n'ebaawo ne tumanya nti eyo enkulaakulana ya lubeerera. Mu 2013 Dr. Besigye nga lwamu n'abalwadde oluvuganya gavumenti abalala bayabulira emikolo gy'ameefuga egyali e Rukungiri nga bagamba nti tegyali ku mulamwa. Omuntu agamba nti wano bwe bajja ndowooza okubaako nabo kye bakola buli mikolo gy'amefuga lwe gibaawo. Tosobola okugenda ng'okola ebintu ebirinnyirira eddembe ly'abantu n'olowooza nti wasobola okubaamu okusanyuka mu nsi.